wano wetulaga tugenda kufa. Nedda mubafu sirimu. Si mukufa. Si mukufa ng'otya nnyo okufa. Nkyalina ebyokukola bingi ku nsi sinnazaala. Nina embaga. Naye ate embaga lindako. Tuyinza musajja. Nani? Ayinza okubeera gy'ali naye omukolo ffe kyetwagala abantu eno okumanya nti omwana ali. Twambale gomesi. Ofannaali. Tukole buno. Buliwa. Makeup akulukutte. Mundeke awo sinnaba nga temunakola jammwe sinnakijja leeta gwange. Era mbeereyo nga ŋŋamba. Tujja ndi ogwa ddaana waffe. Ate nga nange ndiyo ŋŋamba bannaye nja kulya egy'abano. Nga neetala nze ndi mu kiyungu nze njaniriza nze asha nze nkola nti nga ndi awo kagamba emikolo gye mwali mu kintu. Ndi mu kintu ng'emikolo gituuba abaana abawala abaana tu. Nze gye kiri nti nze asinga obuto kweno sho. Kati mwena nja beera flower. N'omuto naasobola osooka bakulu be. Ate ova nkumuteeyo ewayiza nti muto. Aba mulala nnyo. Mutalina obuzibu osooka bakulu be. Oba bayisizaamu amaaso. Tusookeyo nedda tetulinamu. Bayibala tetulinaamu ttabbu. Era ofunira bwe kyabikira. Kati alina akaweta kweno sho yagenda otusooka. Tokakweka. Ofaaki naawe. Lutalo kirwega okugula waliwo kitumutanda. Nerindako. Gwe mulamu. Ndako badde okakweka badde. Nerinda empeta nege. Togikweka. Producer atugambye ko. Tekuliko mpeta. Nkusiba. No, tekuli. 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 Oyina ezikuluma tekuli by the mbadde ndowooza kumi nziina cash. Ndowooza aizo ntono naawe sho omukyala nga gwe ng'ovaamu emitwalo 10. Cash. Ayogera ezisinga kaawa. Naye kati olaba kano kakutambudde. Anaatera omumenya obugalo abutadde eno tebuvaire. Mufaaki. Producer agamba continue. Tomulaba. Continue. Leeta omulamu ebyabaddemu. Wali esize kwenkana ki? Trust. Nize ne mmalayo okuseka. Nedda nnyabo. Nedda baba. Ojja kiisa. Ogenda kiisaawo. Ogenda kyabya. Mbavuddeko sibazaako omukono ku nsonga eyo. Wali esize kyenkana ki? Afidde tukyali ku ggwe. Ani naani? Dada badde ali ku ggwe. Nemo munakola. Wamma hafi tulake omukono kali just to proving a wrong. Bako abasajja otusumbwa kyokola wegulirayo akaweta. Nasaako munaye ne batagamba nti nno kyagaana nnyo bwekiti. Naye kalungi nessaamu ssente. Ne gwe awulirako mulenzi eyafuula munne Lord of the Rings. Yamuteekako akaweta emyaka 10 naye nga lwaki omanyira omwana amunobooti. Sikyabuvunaanyizibwa ekyo. 10 years ng'omuli awo. Kamuteekeko omwezi guno ogujja abeerewo ekibeera. Naye era ne kamyusa nno ne weekabeera katulabe seerukawo nga tebannajjira. Naye era aluddewo. Tugenda kukola ki? Bwali esize kwekana ki? Neweesiga akaweta? N'obeeraawo n'oliga. Nga bakayita nkusibidde awo. Omanyi baba ataddeko abalala nga 6 nga mwenna abasibidde. Nga mwenna abasibidde awo. Kale. Tetulina gafana mmwe. Daya wali esize kwenkana ki? Most of the times nkakyeterera ddala mufa abawala. Abawala tutrustinga nnyo. Obeera ne mukwano gwo ng'amanyi almost buli kintu kyo. Tofaayo oba omulese n'ebbaawo oba ogenza okukola n'omulekawo ewaka oba emikwano. Mirundi mingi nnyo jjanga wano ku Pearl of Africa ng'olese akanyamako. Ogamba hafi omanyi. Leese omunyama. Like n'omubuulya n'ebintu eby'omunda ennyo. Yes. So abawala abamu bakozesa guno omukisa okutwalako abasajja. N'abasajja bangi abanyumiza basajja bannaabwe. Kiri kika. N'amuyita embanja. N'amugamba kiri kikola. Oli n'agamba ekika kyennyini kye njagala okumanya. Nange njagala nange nkitesitingeko. So mu buno obulamu bwe tulimu obwa bulijjo twali esize kwenkana ki? Kino ndaba kya mirundi gya njawulo. Mulimu emikwano egya bulijjo. Mulimu n'okubanga olina omukwano, olina relationship, olina omuntu gw'oyagala. Bwe tudda ku mikwano buli muntu yenna mu nsi yandiyagadde kwe kufuna omukwano gwe yeesiga. Nga mu butuufu osobola omwesigisa buli kimu. Buli muntu yenna yandiyagadde obeera nakyo. Omuntu gw'ayagala addukire. Naye tebaali mwesigisiza musajja
oba mukyala no kisinziira okwesiga ekituufu ekyandibadde kikolebwa omuntu gwe wandibadde weesiga wandibadde omwesiga n'ebintu byo byonna nga ogamba nti simutoolirako wabula kambeeko bye mugamba nga ye yabirina ate nga ebiringa ebyekusifu era yakola ki yabirina buli omu yandikyagadde naye olw'okubanga ebintu byagenda byononeka nti ngera bwogambye nti emikwano si myangu gya kwesiga weesanga nga buli omu olina kyomuteresa olina gwoteresa ebya famire olina gwogenda okuteresa ebyapa nga yabimanyi ebyabaana bo obwesiga obw'abaana ne famire nebayo obwesiga obwa bino nga bwogambye nti osobola okutambulako n'obaako akanyama kokogenzo gwenzibirako abagundi kamugambeko kino newesanga omansiza ebyama byo olw'okuba olemereddwa okufuna omuntu omu gwogenda okwesiga naye nga lekyandibadde kirungi singa obadde ofunye oyo omu gwe weesiga nga mukwano gwo n'omubuulira ebibi ebikwatako kirungi nate bwe tudda mu laavu nga laavu onoonya muntu gwe gwogenda beera naye kyandibadde era nakyo kirungi nnyo nti gw'osuula naye mu nnyumba mu butuufu akumanyi from A to Z bitegeere bwoti kyandibadde kya buvunaanyizibwa nti omuntu gw'osula naye ng'osharinga naye obuliri osharinze naye obwerere bwo nga akumanyi from A to Z naye essaawa eno kituleetera okwebuuza ekibuuzo kye twebuuza essaawa eno tubeesige kyenkana ki olw'ebyo ebizze bibeerawo mu bulamu bw'abantu omusajja obeera naye nga alina abaana 6 ng'omanyiiko 2 Loko omusajja wange akomawo bujja akomawo saa 12 tekisoboka naye nga mikwano gye bonna bakimanyi nti ayina abaana balanga bana gwe nno ng'ogenda weyita nze mukyala gundi ng'ogenda n'akagalo okawujja kumbe bali bamanyire gye bakyadde eggulo babeera babimanye ebisinga trust kizibu naye obwesigwa nze ndowooza twandibuzimbye okusinziira ku bbanga lyetu experience ebbanga lyomaze n'omuntu ne period gye mutambuliramu kankuwa ekyokulabirako bwe mbanga ndeetinga budeetinzi n'omuntu okudeetinga oba okukwanagana kuno kulinga kukuba kalulu omukulembeze waba omuntu ayagala okwesimbawo mu kitundu kyammwe bw'aba nze tagenda kujja agambe banemba buli sigenda kulemererwa sijja so azimba amasomero nengenda bbawa kino ojja kuba nga tofunye yadde akalulu however olina okwogera buli kimu kyolaba ekisobola okusanyusa abantu nga naye olimba nga nawe okimanyi olimba tolina gyojja zijja yes so mu kudeetinga wano omuntu towandimwesize nnyo because tonnaba mutegeera as time goes mutuuke mu kwewasa muzadde abaana awo nze ŋŋamba obwesiga bwe bwandiviiriddeyo ddala n'embeera gyendi nga nkimanyi bbanga nga asobola okunjirawo hold on nti wandibadde ogumiikiriza ano mu courtship n'omwesiga mu marriage nga amaze essalawo kyengezako gamba kubanga nze by the way I wouldn't blame a man ng'abadde ankwana nanimba mbuno talina mukazi era sijja muonenya because some men bambi honest oli ajja kubanira mukazi wange naye munnange nkwagala era sandyagadde kwawukana naye because of you so tusobola okukola relationship yaffe nga naye gyali mirembe some are very honest abamu gye bali omulala akugamba n'okugamba nti tugenda kwekyawa twayawula dda n'ebitanda okay wayinza okuba nga waliwo processing era bali mu nkaayana balina ebizibu nakikugamba nga kyamazima but along the way ate they make up kati nze kyeŋŋamba nti nze bwajja nannimba ng'ayagala kunkwana now that I am a grown up I will really understand because nze bwajja n'amazima ge naŋŋamba nti mufumbo ngenda mugamba no please sikwatagana musajja mufumbo nange njagala mbeereko omukazi asooka mu bufumbo bw'omusajja kati ye bwannimba n'azanyisa ngenda okuzuula amazima nga ndina lubuto awo kusalawo kuva gyendi kati simba wakati ebireetedde relationships ezisinga okutandika ne zigwirawo buteesigangana kulimbagana bw'aba akozesezza ebigambo by'okulimba n'akupolota n'okkiriza n'omala okukkiriza during gye twandiyise courtship embeera ey'okuba nga mwetegeera nze ndowooza we yandigiddeyo amazima lwaki kuba bwe nninda obufumbo buli nti ate bingi byekyova bagamba nti bannanga obufumbo buki buzibu kubanga by'atamanya by'atategeera nti ali bisanga mwazimbira ku bulimba kikuleetera obuteesiga muntu oyo gye muba mulaze obwesiga oba oyagala butandikira wa feel like omuntu ono mubuulirirewo oba n'agenda naawe batakola ekitagende naawe era kisoboka akola okusalawo nga bukyalize bwe ndowooza abantu abamu bwe tuba tuli ku sayidi y'abantu abeeyagala bwe tudda ku sayidi ey'abakyala ebiseera ebisinga batya okwogera amazima naddala ekisinga okuzibuwalira abakyala abamu ninayo abaana
omu asobola omwogera naye abasukka mu bayinza okuzibwala olw'ensonga nti mubeera muli awo omusajja n'akulangira nakuyamba n'okuyamba abaana bo nze mbaliisa nze nkola kino so abakyala abasinga omusajja anakwagala ne bw'oba olina empeekera y'abaana 8 nga wakwagala ajja kwagala atakwagala tajja kwagala kituufu gye bali abasajja kibaluma nnyo keeza enfunda eziwera nga tuuse mu bufumbo nga mulimba nti olina omwana omu ng'olina abaana 4 Diana kyengezaako gamba kye kino nti yes amazima geetaagisa mu relationship naye si bw'ogenda okuva eri nga mwakatandika bagambe ewaffe tuli baseze ewaffe tukola kino ewaffe tugwa ensimbu ewaffe nze nina abaana bwe bati mulimu amazima obusezi bukweke abaana boogere Diana oli muyaayi ekirwadde nkikweke abaana boogere agenda okulaba nga ekiro nfuluma ngenda okulya abantu omusajja olaba abasajja waliwo ebintu ebitandikwekeddwa ate fe abakazi oba olabika okay abasajja bamune bo bayitawo okay some do not I've had it like several times amuti bakitegeera but omukyala yenna to sit comfortably nze ngamba okay sagala ku prioritizing abasajja naye obulimba bw'abasajja bwine engeri gye bapackaginga bwine engeri gye bubuliraawo nagane kakati nandize nenkugamba muno nazala abaana 3 mbakazi 3 naye naawe ddala mazibanga walikkiriza nezikyomaya nkwagala abakazi sife bagumiikiriza mu ekyo okay maybe abakazi tuli bagumiikiriza tuyinza kitwa we can take it in yes naye omukyala wandiyogedde abaana bo era wonna gy'oli let me tell you omusajja obanga tombulyanga abaana bo olina lwali kitegeera tokaaba tutuwandiikira bbaluwa muzireeta tutukubira masimu kyekintu kyolina okwogera first day omusajja akwetike nga bw'oli n'ebizibu maybe kye tuyinza otereeza oyinza okuba nga ku deeti esooka tokimugambye yes deeti eyokubiri tokimugambye naye mu nnaku z'omuntu okumanya olaba ogenza omutegeera bwemba mutandisa okubuildinga that fine means of okimugamba ategeere kyoli kubanga olaba bugenda ku kyano ku makyanga mu butuufu abaana gye bali tubalabye bangi olina agamba omwana mpita baaba naye at the end of the day mwana ate nekiralo n'omukweka paka ddi n'omwana yennyini omulumya omutima omugamba nti tababanga manyi oli daya waliwo ekizibu ekimu abakyala abasinga abali ewabweru ogenda okusanga ng'alina abaana 4 mu basajja 4 okitegeera olumu bamuwasaako ne bigaana ewane kabeera kawundo kakubye eddirisa kati agenda agamba atya omusajja nti omanyi nasooka ewa Kyakabaale n'akyala ne bigaana neŋŋenda ewa Timose ono ate kaali kawundo nono omusajja ayo ddala nga gwatwala kipapula baga kati atoba no beewa bali abaana ng'anaatuula buli muntu ayita mu mbeera ey'enjawulo mu bulamu emubeezaawo buli lwofuna omuntu akutegeera agenda tegeera embeera gye wayitamu okutuuka okuzaala mu basajja 4 n'okufuna abaana 4 kyendowooza kye kino tuyinza obutahandolinga buli situation ya muntu eyayita mu kizibu ki okutuuka okufuna abaana baalina naye noonya engeri gy'ointroducingamu abaana abo eri omusajja oyo okubategeera ombulire n'embeera mulimu n'abamu nga tayagala kumanya wava kufuna otya wabula yogera ku baana b'olina nti gye bali yes mulimu n'ekirala nti okusinga okulimba wakirisirika waliwo omuntu akubuuza ekibuuzo n'akugamba nti olina abaana bameka tolimba bwoba osobodde noonya bw'okola ki bw'omugamba okusinga okulimbawo waliwo amazima nga mutuufu gagenda kukayira obulamu bwo bwonna era kirina okuvaayo naddala ng'onoonya bulamu bwo okubeera n'oyo muntu okugyawo ng'ogamba nti kyabusuubuzi akuyisa mu mbeera sikulinaako buzibu kulimba anti era bangi agendayo ng'ogenze essuula n'omaana ekikwata era omuntu gw'onoobeera naye fe abakyala omanya waliwo gw'olaba ng'onoonya bufumbo ayinza okuba nga mu kusooka yamulimba kati wamanya nti ono omuntu ngenze mutegeera I think this is the right person I should be with nanoonya engeri jjajja y'amazima ge mpola because let me tell you omuntu akutegeera like Dana said yo oba omutegedde nti akutegeera connection lwakwa bintu ebitu we just want fala tuyiginowaringa but omuntu oba omuyanga mukwataganye era abantu abasinga ajja n'akubuuza kakati omusajja samugamba nti nina abaana 3 namugamba nina omu bana abalala mbaleese etya kubanga ekituufu kiri nti omusajja kati mmutegedde aho ne mutandika onoonya solution ayogedde atya amazima simanyi olwo omukyala agogera ati baana b'abaganda bange bwe bamala anti baira abaana b'abaganda babeera baana bo twawulira nagamba baana bange at the end of the day kasita ofuna engeri gy'okiggusamu n'abanga agenda kitegeera n'ekirala ne bwana aba takutegedde n'akyankalana from that time
ne kitaba ne muteewasa omanya si wuwo ebyo bintu bye tulina okukkiriza bw'abanga ddala aganye okutekinga responsibility ey'abaana ne bw'oba bakutte nti ataliko bawerera ataliko kukola ki naye just omuntu okumanyaako naye era n'ekirala abasajja batutegeere nga ffe tubategeera nga mutugambye nina abaana 6 nina abaana 7 nange we mba nkugambye nina abaana tobannangira kitegeere nga nze bwe nkitegeera naye kitegeere wangi maama kati omusajja yazaalako abeera ki abamwami abamusajja oba ndibota oyina zaawula ezaki eza sikaati ez'obuleega eza bulawuzi bwe nno nedda nze kyensinza okutegeera kye kino tulina engeri gye traditionally tulina engeri gye twakkirizaamu nti abasajja omusajja waddembe okwanjulira abaana at any time omusajja tebamubalira baana kino kyekisinga n'okunnuma ebiseera ebisinga osinkana omusajja ategeera nga bulungi ategeera n'akugamba nti nze saagala mukazi yazaalako naye neyeerabira be yazaalamu n'abalekayo ng'agenza amansa abaana buli bwayagadde eri abakazi basatu be yazaalamu buli gwazaddemu amuleseeyo naye gwe gwakusinkana nagaye saagala mukazi yazaalako kati neweebuuza gwe be wazaalamu ani agenda obbawasa twa buli musajja awoza saagala yazaalako kati mwagala kyokka nga nabo balekeyo be bazaddemu okitegeera ate baminawo ne bafuna abantu anyway the biggest question omuntu wali yesize kyewankanaki bino bye tubadde twogerako byebireeta obwesigwa okubula nti omuntu oba yagadde omwesige naye katugenda n'ogwa mu kirimbo nokakale yali afa kirwaki singa yaŋŋamba singa yakola bwati naye nga bagambye obwesigwa bujja bubuildinga mu bulamu bwaffe nti ate eriyo n'abasobola okontaininga amazima because waliwo omuntu nga tasobola omuntu ng'omaze naye emyaka 2 mu bufumbo oba kagibe 10 oba 5 nga tali okontaininga cyane okugumiikiriza tasobola gumiikiriza mazima ago nga ne bwali gamanya nti mazima ye tasobola kigumiikiriza nebayo omuntu nga ne bwaba akumanyidde wiiki ate amazima bw'ogamugamba yasobola okugateekinga inakkiriza nti okay bw'aba kyaŋŋambye ekyo sirina kyakola so wabairawo acceptance mu bintu binene ebya trust nti omuntu agenda kujja omwesibeko omugambe naye ennaku zino sikutegeera ng'osula kiki bweru kiro kiki watukira okujja okugamba ekimusuza ebweru olina okuba nga oli ready to take it in azze n'akwesiga n'akuteresa ekizibu kye oba najja n'akugamba nti mu butuufu mbadde nsumbuizibwa obuzibu bwe buti ne bwe buti mbadde nafunamuko obuzibu mu maanyi g'ekisajja kati njagala nkomewo nga weebase okitegeera ndaba nga maybe wabaddewo ekizibu njagala nzire nga Diana amazima gali nti mulimu ebintu abasajja bye batoogera kati bw'anaaba asula bweru first of all asobola obba nga alinayo panado nga busatu obumuwuuba kati agenda kujja kunyonyo nti naye Shamimu naye Shakira ne Susan era ajja kugamba ajja kunyumiza ebibuuzo ebitakwatagana omanyi lwaki agenda kubulira ebitakwatagana emirundi mingi keeza goloza lwaki ogenda kwesiga Hafi oleme kwesiga Diana mulimu omuntu asobola okujjamu amazima n'ogamugamba mulimu omukyala nga yategeera omwami we nga ne bw'aba ayenzerera era ajja kudda amugambe mukwano nsonyi waafukamire lwansonga omukyala amanyi keeza we are different people. Let me tell you that thing also comes with age. Abakyala bano bagenda ne bakula kati nagamba Mfachi ganza dabana bange bamazo akole byayagala ate si age omanyi lwaki. Let me give you a perfect example. Fenna wano gye tuyinza oku testifying yako mukwano nze gasirimu wejemu engeri gy'oli omuntu tukireke mulimu abasajja betusisinkanye nga abasajja abalina families naye ng'asobola okuleka amaka ge najja n'ayita ggwe ne mutuula awantu for 4 hours n'akunyonyola ekizibu ky'alina ate nga kituufu ng'akirina lwaki ogambye nti bibeera mukeeza lwaki olowooza mu bonna balina emikwano gye emikazi oba abawala lwaki abayise ggwe Diana kino kakireete bwe nti abasajja bano atuuka ne yeesiga omuntu gw'asinkanye tugeze asinkanye Diana alabira ddala nga Diana ye shoulder ye kwasobola okuteeka omutwe amutrustinga talina tagenda bisaasaanya of which ebintu emu atasobola bigamba mukyala we kyekiri kyenkugambye keeza nti ebaayo omuntu gwe yeesize munne n'amugamba kyamugambye ng'awulira gwe gwasobola okituuzaako nawe kennyini because you are listener osobola omuwuliriza abakyala banjawulo kituufu Diana kyeŋŋamba kye kino mulimu byasobola ng'asobola yes bw'abanga mukwano gwe it's okay naye mbeera mu sharing obuliri abatasobola kugamba abawala baayina wabbali ekibuuzo kyandibadde kiti okoze otya okugjamu omwami w'amazima
n'omwami okwesiga n'omuntu okubuulira ebintu binene abantu tukola ensobi nze lwaki sikiriziganyiza nawe kyemugambye okay it comes with ages batukane babanga bagamba nti yes twafuka abaluganda twafuka abamikwano tulabyeko n'abantu betusisinkanye olwaleero naye nga awulira gwe gwasobola okubuulira ekikye because you're going to listen because omuwadde amatu nze mmanyi okubuuza ate mmanyi ofuna amazima togenda tula nange eddakiika 5 okujjako nga saagadde ne bwe mbanjagadde because we look beyond chetulaba waneno otunulira omuntu nolaba omuntu eyeetaaga obubuddamu not no omuntu eyeetaaga olaba nebayo omusajja ayenda naye nga teyandyenze naye ngolaba ayina obulumi obumutambuza ebweru nebayo omusajja akutuukako nga tagenda kwebaka naawe anoonya just muntu watula naye kukakanya birowoozo lwaki olowooza babayo nga bwe batubanjawulo lwaki okkiriza nti yes because abantu banaatuuka akaseera nga tayagala kudda waka wabula anoonya gwatula naye anywa ebbiyawe amutwaliriza obudda ddeyo so tuyiga okujjamu abantu baffe amazima tuyiga okubeesigisa ffeffe nnyini kubanga omuntu aba agenda kuwira amazima otandike kati byebyaluli njogere kyolo Diana olaba nga bw'ogamba nti nno nti abasajja bakikola n'abakyala nakyo kibeerayo nti omukyala yali yagadde ogamba omwami ono ekizibu oba ekintu kyayitamu naye because ati okukimulangira okitegeera emabega kawo twawulira waliwo omusumba mu town wane yavayo n'agamba ono yali akulukuta okitegeera kintu kyali kya mu kisenge naye oli n'akijjayo yamanya obuzibu omukyalo ono bwe yalinga ayitamu naye instead of okumubeererawo ate yakijjayo mu lwatu because yayina shoulder oba okitegeera yenga takyafa ku bizibu byona ayina gy'addukira talina gabeera wali ate bamukulukutire munnange ayina kugenda wala so byebyo ebizibu emu abakyala batuuka mu abeera n'ekizibu n'atayagala kisharinga na mwami we abamu ne babisharinga n'emikwano gy'ababba baabwe oba bali wedded naga best man oba naafuna sikulimba oba naafunayo mulamu omu gwagamba namugamba nayo manyini n'ekizibu ekine bwe kiti n'alekawo bbaawe because amanyi bw'anaagamba bbaawe bwe banayombamu ennyumba bbiri oli bwoti kyetwali twogerako Diana Luchi nadde njagalo ekyokubuuza nti ekyomwana tugambye tubeere open kuba tudda ku side ey'obulwadde nti tugeze mulimu ebirwadde sigamba nti musujja waliwo ensimbu waliwo endwadde ze ziri genetical bya family bagwa ensimbu bameketa amanyi ebyo nno kireke bameketa amanyi ebiseera ebisinga challenge wejjira nti tugenda zaala omwana afune obulwadde buli okuva mu family yaffe and everyone will start blaming the other okitegeera and endwadde abantu ze batera obutwogerako from day one kati omusajja omugamba otya Diana nti ngwe ensimbu waliwo ebintu byatakwekakeeza lubanga lubuto lukula ludda mu maaso terudda mabega ensimbu egenda kukubanga ogenze n'omusajja ku Pearl of Africa muyingira Pearl of Africa yomutu ku mulyango ogwawo kati omusajja lwaki simuga okkiriza nti gwosula naye mugenda kubeera mu kikolofe nti ng'ogwerya ensimbu ekubye lwaki oteka omwana w'abandi mu buzibu I'm just saying ogwo ensimbu find ways of introducing this to the person nga akimanyi kale ekyensimbu ate obanga muli basezi ekyabasezi abantu batono nnyo aboogera nti basezi naate waliwo batono abakyogera naate tulabyeko abantu abakonfesi nga ndabyeko tebajjangako gyendi naye ndabyeko bano abakyala nga omukyala waliwo omukyala akola ebyamabaluwa abantu abamuwandikira n'agamba nti nina omwami wange wabula njagala mutaasa njagala mubuulira kubanga bwe mba n'ekitambo oba naye kimukwata sort of a thing bwe kiti ekyabasezi nti bwe mba nkirina omwami wange ate nga nsula naye manya kimukwata then ewaka ne bawuza mbu badde baagala kulya mwami wange na mwana nina stories enze mpulirako yes nemutekitambula kuzinene so kyengenda okusaba kyekino ekyobusezi kiyinza okuba ekizibu okuintroducingira eri omuntu bwo abamu bamanyi okugamba mbu manya nange gundi yansi balina engeri gye babyogeramu oli naye n'abeera introduced mu kyobusezi n'abanga famire eyo nayo oli ayinza n'okugamba ayinza like okay mu ntandikwa ayinza n'okirimba oba wakijja ku ssomero oba kikusala biki biki you never know someone can even help you. Atogera beera nga tolina akulya kubanga bali basezi. You like for real gono beera walimba boyambibwe. Nate ko isiza akaliwa. Okitogedde nti okogedde n'okwogera. Ogenda beera nga tolina akola ki?
kagenze tukaleke wama ulida ekintu bwekyo kati ng'ekyobusezi nti omuntu ewamu omuli basezi because like it or not teri muntu agenda kugumikiriza ng'oli musezi teri obujonga naye musezi munno musezi teri agenda kugumikiriza bw'oba yagadde otaasa mwana w'abendi mutaasa kibanga kuba nakawuka ka mukenenya bw'oba okayina actually kino kifaanagana ddala n'obusezi yes nti bw'oba okayina akawuka ka mukenenya ng'oyagadde okubaako gw'otaasa mutaasa oba toyagadde kumutaasa kitegeeza ogenda kumuleka afe bw'atyo kati kiri eri ggwe omutima gwo gugamba kyenkana ki ani gw'oyagala okutaasa kansooke ntaasa omwana w'abandi temuvaawo tukomawo